otula wansi abangali tujira tukakana mazima alhamdulillah msime allah chagetu allahumma amin kono ye mwami wange kulwa asiya naluwa okakasa asiya awezeze miaka 18 ejigenda no mwana mulenzi atunula bwatyo gendo lete asiya enseka kasi Constitution ya Uganda. Sia! Echo chisazi zamu.
Behaga. Juma batende antumye nakuweleza akamuli kano akareti buli lwakulabako mu nyumba yammwe ne bwatatawana ku matala alabanga ekitangaala mu ekiri era nangamba nti nga bwolaba akamuli kano bwe kali kamyufu bwe kati wamuyingira mu musaayi temunanga ani agaana towakana Banyina se mole samba jaja ka mole temari Ere Omugole waffe omulungi webale kwetegekera mukolo. Munnange mwebale namwe kujja ku mukolo. Onyumye nno munnange. Mwera ng'omugole bw'abeera. Yaba nanyini mukolo. Amanya sebo. Amanya Juma Batende. Omugole wo oba wa musanga wa? Omugole wange twasisinkana ebbanga liringa myaka kati ng'esatu n'ekitundu. Twasisinkana awo Dubai ku airport nga tulina business ne tusinkana mu transit naye ne tukonnectinga enyama. Mwina kye mulagawo mu bbanga eryo? Mu bbanga eryo Katonda abadde atusaasidde nga kye tulagawo atuwaddeyo ezadde ng'ate akyatuwadde n'omukwano ng'agukuuma. Kiki ekikyasinze okusanyusa ku mukyala wo? Mukyala wange ebisinga oba ekisinga oba byonna ekisinga okumusanyusaako mukazi alina keya. Mukazi keya ye mbadde sinabagifuna walala wonna wonna. Endabirira gyandabiriramu ndabirira nungi nnyo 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 nnyo. Tweyanziza nnyo mwebale kwetegekera mukolo gwammwe tubasabira obufumbo obulungi obw'eddembe n'essanyu.